ngoka abobwavu ngali abanda abasitula zichopa najja ku mukolo gwe kusomero nagambye Uganda abantu nga muinamu mutuwe ku nsimbi omwana eche maanti ezo zibasente za daddy oba mami atoyo akola wasimwana mto simwana mto munange mulima muzadde yambye ko omwana we ne baleta chopa musomero ku rivers part elite high school ntebe road isn't it munange na parking am kisawu zi Range Rover nga zitokomoka yayi yayi banange wali wabadde zi V8 buli motoke yakabi yabadde wa kani ngamba bana bana babani abo ngamba desmente Uganda wali abantu abaina ku sente zo bwezi tiongazo laba ku school mwana naleta look at that omwana naleta prom date we yonedi atagenda bela gentleman bwana akula bambi yayambye ko mwalo okukirira obudala ku nyonyi kakati bana mwe beba de prom queen ne king beba wangu de not really abawangate baba de balala wacha mi waka de aso olaba alaba bana gwe wacha mi waka de aso bana god bless you wacha mi waka de aso kakati of course kabalabi yonna akaka baby akalunje se kabade ka prom queen nakalabye ko ne baba ambaze hey, nina baba nengoye ze bambadde. Gwe. Zine ngoye size tuambala wanonoga ne wewa nambu watungisizo lugoye wa gangster fashion. Eh, abana kati we baba bambadde. Zine suti zoje wa jibuke abana ze baba demu. Era ya bambaza jibuke ku isia ya kulido. Kati ugenda kaka santi tuino kole nyo jebuja maso chitokota. Omwana wajja kugamba daddy, tugenda kusomera but take me back in helicopter. Ogambe oga amaso gakumiu mu helicopter kumbe yalaba bana ba elites gwe walabye prom gwe kakati kamalabyo nacho ajogeddeko kamalabyo nabyo ogeddeko abaganya okola cho kwa bana agambe banayo omwana bo mutandikiza wano ebiri noma abacha abisobola abate babisobola bambi obato raise mbazemu nga nabaddeko musomero bweli tyo nevayo nenda bo bamunambo nyabonya mbatagala birungi byerere Katikkiro ababuliridde abazadde kino naffe kitwogeza obwama abasajja abakulu I know olabade kamala byonna yabirabi soko tuwe ku mbeera bwe yabadde ku elite then otuwe baka bwa kamala byonna eri abazadde b'abaana bano omwana yasitudde chopa kambabuulire abaana bemulagajjalira bajja bafuukira wanti abaana bali bafuukira ekyambika abaana be mutiitiibya bali bafuukira ekizibu nalabye omwana ng'agenda mu mazina ng'atambulira mu nnamunkanga omwana ali mu nnamunkanga amazina fe betwali ekisubi abaana beggayaza abawala nga batweyunira bannange bwekiri naye tetwagenderako n'ebyo ebintu tebyaliyo abaana nga babaleta mu baasi bayambala engoye zaabwe era ng'abaana amazina bikino weyazikawo akasuuti ku munaayi n'akasuuti ne mugenda wali dansi bwebyali mu mbeera za bulijjo simanyi kiri mu masomero kati abaana ne bagenda nga balete mumotoka esinga okubeeza ebbeeyi nti bagenda kusala amazina n'abaana bannaabwe omwana n'ajjira mu nnamunkanga abaana mubakola ekyekyo omuganda agamba nti omwana bw'otamukaabya mu buto akukaabya mu bukadde bajajjaffe omwana omuteekotya mu nnamunkanga nti bino byakwejala besinga biki nemmotoka ezisinga okubeeza ebbeeyi emmotoka egula akawumbi kalamba emmotoka egula akawumbi kalamba n'amupankisiza kitaawe nnamunkanga ate n'amupankisiza ne oba ya kitaawe emmotoka yakawumbi kalamba nti agenda kuzina mazina ne mwana munne kiki kyemugezaako okukola abo abaana tibajja kubaamu kaniggusa bwekiri era mwe abali wano abeesobola kimukola baana bammwe kyekyo nze nkibagamba bulijjo bw'oba olina ssente mmeka omwana muwe bajeti owekitiibwa mutaata kafeero abaana balina kusomera ku bajeti nti nkuwadde emitwalo esatu gy'ogenda okulya wiiki bwe ziba ziwedewa okubuulira lwaki zaweddewo sinalimba akubuulire lwaki zaweddewo omanyi bagamba
eriso ly'omukulu ewaddugala we walaba. So I don't know, it may look fun, but psychologically there is something you've instilled in these kids. Era nga bwagambye omwana otamukabya mu buto alikabya mu bukadde. I know you. Wali omukwano gwange yangamba nti Katonda oyo gw'olaba Tasha alina obusobozi. Yalina obusobozi okukwata Yesu n'agamba ogenda ku saving ensi naye nga toyise mu kubonaabona. Naye amuyisamu eyo akutraininga. Yali asobola okumufuula omusajja asinga okubeera wakabi mu nsi. Yes. Nga saving ensi naye nga wakabi ajooga. So yeah, that is it. That is it. Nti when you have so much, you onyereza n'obyoteetagisa okitegeera. So abana temuba titi bya nnyo. Now that they're in holidays, there are those kids that have been watching this on social media. Bagenda kudayo befulire bana mama babo ya kusomero nga naye agala prom. I wanna be a helicopter. Abana mwe. Abana bakoze gundi prom party. So of course and FIFA maker abade cha fiki wa mabaya size ebintu bayasize ebintu FIFA maker abade ino performing somewhere promoter ne bayasize ebintu. So tutusewo kumanya church since the FIFA maker simanyi nga muyimbi tatera kulabika when you organize it's a very disciplined boy. So I've been concerned to know na promoter atewo mulaba bya imbo inzo gambo bamuyayi bakundia inzo baya demo ne bimutawanyo be byamukute. Okay, we together za komfuna we get to hear. Well, also a promoter wanted us to sura bayimbi bano balance wabo najana imba na mubonya abonya. So what could have